We thank God for all our leaders. Twebaza Katonda olw'abakulembeze baffe bonna. You know, I think as a church we are so blessed to have amazing pastors. Nkimanyi ng'ekkanisa tuli ba mukisa okuba n'abasumba abalungi ennyo. Faithful men and women of God. Abakazi n'abasajja abeesigwa mu Katonda. Who are examples of godliness in all ways. Nga kyakulabirako eky'obwa Katonda mu bulamu bwaffe. I'm privileged to be part of this leadership team. Ndi wa mukisa okubeera ekitundu ku kibinja kino ekikulembera. We thank God for our ministry team. Twebaza Katonda olwa ttiimu yaffe eweereza. Amen. And the entire church of Kawempe Worship Center. N'ekkanisa yonna okutwalira wamu eya Kawempe enkulungo y'okusinza. Of course, as you heard from the president, nga bwe mwawulidde okuva eri president, we will not be able to gather the church for another Sunday. Tetugenda kusobola kukungaana wamu ng'ekkanisa mu buliwo okumala ennaku nkaaga eziddako. So I purpose in my heart that those 6 days will not be wasteful for me. Nze ŋŋenderera era nduubirira ng'omuntu nti ennaku zino enkaaga nneme kuzikozesa bubi. But I also challenge all of us to make it 6 days of his presence. Ate mwenna mbasoomooza nti ffenna wamu zino ennaku nkaaga tuzifuule ez'okubeerawo kwa Mukama mu bulamu bwaffe. Therefore, I take this opportunity to declare 6 days of his presence. Era ntwala omukisa guno okulangirira ennaku nkaaga ez'okubeerawo kwa Mukama. Let's be intentional and purposeful in walking with God on a daily basis, moment by moment. Leka tugenderere okutambula ne Katonda buli lunaku dakiika ku dakiika. That after these 6 days, every one of us will come back with the word from God, with new instructions, with new strategies, and new word that will take us to the next season for personal consumption. Ng'ennaku zino enkaaga ziweddeyo buli omu ku ffe ajja kuba alina ekigambo alina okulungamizibwa n'ebiragiro by'alina okugoberera okutuukiriza ky'ateekeddwa okukola mu bulamu bwe. 6 days of hearing from God. Ennaku nkaaga ez'okuekitabo n'ekalaamu. Draw up a schedule of seeking God. Kuba schedule ey'okunoonyezaamu Katonda. God is going to speak to you. Katonda agenda kwogera naawe. And whatever he speaks to you, please write down. Era buli ky'anaayogera naawe kiwandiike. Because that will be your direction for the next many years. Kwe kunaaba okulungamizibwako okumala emyaka mingi egiddako. In the 60 days, God will give you instruction for you as a person, for your family, but also for your ministry. Mu nnaku zino enkaaga eziddako Katonda agenda kuwa okulungamya okw'obuweereza bwe okwa famire yo ate naawe ng'omuntu. Some of you even have to shift ministry. Abamu muyina n'okukyusa obuweereza. Some of you have to make dramatic decisions after 60 days. Abamu mujja kuba muyina okukola okusalawo okw'enkizo ng'ennaku nkaaga ziwedde. So 6 days of his presence. Ennaku nkaaga ez'okubeerawo kwa Mukama. They are going to be amazing days because each one of us will purpose to hear from the Lord. The Lord will speak back to you. Buli anaagenderera okunoonya Katonda ajja kwogera naawe. You will no longer walk in darkness or confusion of the rest of the world. Katonda atambulira mu kizikiza ekibutikidde ensi yonna. But the Lord will give you a clear picture of your future and what you're supposed to do and be. Katonda ajja kulaga ekifaanani eky'ebiseera by'ebyomumaaso ne wa woteekeddwa okubeera. 6 days of his presence. Ennaku nkaaga ez'okubeerawo kwe. I think they started yesterday. Zatandise eggulo. Okay. Are we together? Everyone say amen.
Uliomu gamba kama aminu wabatu liwamu. Please pass this information to the rest of your family, to the rest of your friends, to the rest of your circles. Tell them 6 days of his presence. Obubaka buno nsaba obusaasaanye mu mikwano gyo aba famire yo obagambe nti zigenda kuba ennaku nkaaga ez'okubeerawo kwa Mukama. If you are pregnant, the Lord will give you a name for your baby and their destiny. Bw'oba weetisse ttu ng'oli lubuto, Katonda agenda kuwa erinnya ly'omwana oyo gw'ositudde n'amagenda ge. If you are single, the Lord will speak to you about who your marriage partner is supposed to be. Bw'oba okyali single, Katonda agenda kubuulira ani gw'oteekeddwa okuwasa oba okufumbirwa. If you are unemployed, the Lord will speak to you of what business or what kind of employment you are going to be seeking. Bw'oba ng'essaawa eno tolina mulimu, Katonda agenda kulungamya ku mulimu gw'olina okuba ng'okola oba bizinensi gy'onotandika. Set yourself apart in these 60 days for the Lord to speak to you and for you to stand in his presence. Genderera munaku zino enkaaga ononye Katonda ayogere naawe. Amen. We had such an amazing week of a revival on Zoom and on media. Tubadde ne wiki ennyuvu ennyo eya revival nga tuli ku Zoom. I feel so bad for the people that cannot even connect on the social media, the children, the older people, and those who are not able to afford these gadgets. Mpulira nnyo ennaku eri abo abatasobola kwegatta ku Zoom nga tebalina bikozesebwa bibateeka ku Zoom. I think the last day I was supposed to preach on Friday. Nalina okubuulira ku Lwokutaano. And I had this message written down, and I felt that the Lord wanted me to share with the church. Era nefuna obubaka buno ne mbutwandiika nga mmanyi nti Katonda ayagala tubugabaneko ng'ekkanisa. And so I'm going to preach the same message that I should have preached on Friday. Kati ngenda kubuulira obubaka bwe bumu bwe nnali nnyina okubuulira ku Lwokutaano. The role of worship in a revival. Omugaso gw'okusinza mu revival. The role of worship in a revival. Omugaso gw'okusinza mu revival. In John chapter 4, verse 23. Mu Yokaana 4:23. John 4:23. Yokaana 4:23. It's the story of the Samaritan woman. Lugero lw'omukazi ono Musamaliya. The Bible says in verse 23. Bible yeyogera mu nnyiriro lwa 2:3. But the hour is coming, and now is, when the true worshippers will worship the Father in his spirit and in truth, for the Father is seeking such to worship him. Agamba nti naye ekiseera kijja era kituuse abasinza amazima lwe banaasinzanga Kitaffe mu mwoyo n'amazima, kubanga Kitaffe anoonya abalinga abo okubeera ab'okumusinzanga. This story, the story of a Samaritan woman is an amazing story because the rest is not recorded in the Bible. Olugero olukwata ku mukazi ono Omusamaliya lwewuunyisa kubanga bingi ebitawandiikiddwa mu Bayibuli. The Samaritan people were partly Jewish and partly Gentiles. Abasamaliya kitundu baalinga Bayudaaya ate kitundu nga bannaggwanga. And they did not have a good relationship with the Jewish people. Era tebakolagananga bulungi n'Abayudaaya. So they set up their way of worship very separate from the Jewish style. Bayawulangamu engeri gye basinza nga yanjawulo ku Bayudaaya. And so Jesus did not have a relationship even on communication level. Nga tebakolagananga newankubadde okwogera. Jesus talking to Samaria culture for them to do that. Samaria kyali kya muzizo, teyali mpisa yaabwe. And bad enough this woman was a prostitute. Kyokka ate ekyembi omukyala ono yali malaaya.
But Jesus recalled that after her salvation, she brought the whole community to be born again. Naye ebyafaayo birambika bulungi nti ng'amaze okulokoka yaleetera ekyalo kyonna okulokoka. And Jesus recalled that it ignited a revival in the Samaritan community around. Era kyawandiikibwa nti ye yalasa revival mu Basamaliya abaali bamwetoolodde. And many people from her community believed the Lord Jesus Christ. Era bangi okuva mu kyalo kye ne bakkiriza Yesu Kristo. But our emphasis today is on this one verse where Jesus is trying to teach this Samaritan woman how to worship, how true worship works. Naye essiiro olwaleero tugenda kulisimba ku lunyiriri luno olw'23 Yesu ng'ayigiriza omukyalo Omusamaliya engeri gy'alina okusinzaamu. Agamba nti naye ekiseera kijja. Abasinza amazima lwe banaasinzanga Kitaffe. What does that tell you? Is there some false worshipper? Echo chikubulira chi eriyo abasinza abo bulimba. Who worship the same God we do but falsely? Abasinza Katonda yomu gwe tusinza naye mu bukusa. That's a suggestion Jesus is making, that there are many other types of worshipers, but Jesus is emphasizing true worshipers. Yesu yali amute geza nti eriyo ebika ebirala eby'abasinza naye yakkaatiriza abasinza abamazima. Ekinaabaawulanga ku basinza abalala bo banaasinzanga mu mwoyo ne mu mazima, kubanga taata anoonya abalinga abo okubeeranga ab'okumusinza. Katonda tanoonya bunoonya. God is violently looking for people with such a condition of heart. Katonda anoonyeza ddala n'amaanyi abantu abalinga aba balina omutima bwe gutyo. So for this today's context, I will define worship as simply deep intimacy with God. Olwaleero ngenda kunnyonnyola okusinza nga okubeera mu nkolagana ey'omugundu ne Katonda. The worship is simply deep intimacy with God. Okusinza kwe kuba mu bwebuziba mu Katonda. Music. Kiyinza okuba kuyita mu kuyimba. It may be meditation. Oba oliawo okufumiitiriza. It may be what you are doing with your hands. Kiyinza okuba gwe ekyo ky'okoza emikono gyo. Pastor has already taught us that work of the works of our hands are also a part of our worship. Musumba Paulo abadde nga atugamba mukole ekikolwa ekyokukola kisinza Katonda. Worship is not just limited to music. Okusinza tekukoma mu kuyimba kwokka. Worship is everything we are. Okusinza kyekyo ffe kye tuli. And so I say I've defined today's definition as worship as deep intimacy with God. Olwaleero ngenda kunnyonnyola okusinza ng'okuba ebuziba mu Katonda. What does it mean to worship God in his spirit? Kitegeeza ki okusinza Katonda mu mwoyo? It means your personal spirit, your human spirit. Ekitegeeza nti omwoyo woggwe omuntu joins with the Holy Spirit, yegatta n'omwoyo mutukuvu, and they agree and make the same sound, ne bakkaanya okufulumya eddoboozi limu. They agree that God is bigger, ne bakkiririza wamu nga Katonda munene, that God is greater, nga yasinga amaanyi, that is holy, nga mutukuvu. So to worship in his spirit is for your spirit to be intertwined, to be joined with the Holy Spirit, to make this, to do the same agreement about the greatness of God.
okusinza mu mwoyo omwoyo waina okwegatta n'omwoyo omutukuvu okusinza katonda okukkiriza nti w'amaanyi mukulu You know how people worship with their mouth? Omanyi engeri abantu gye basinzaamu n'emimwa gyabwe During our services and they sing songs and they are just coming out of their mind. But their spirit of their minds is not connected. The body, a human has that ability to say things that are disconnected from the rest of their being. Mu services zaffe bwe tuba nga tuyimba ennyimba ez'okusinza bayimba buyimbi naye ng'endowooza yaabwe teri mu kyo omanyi omubiri gwaffe gwatondebwa nti osobola okwatula ekintu naye ng'ebirowoozo tebikiriimu So to worship God in the spirit, okusinza Katonda mu mwoyo, you may even stand there and say nothing. Oyinza n'okuyimirira obuyimirizi n'otabaako ky'oyogera. But your inner man is busy in deep worship that no words can utter. Naye ng'omuntu w'omunda ali mu kusinza okwebuziba nga n'akamwa tekayinza kwatula kintu kyonna. Sometimes when the Holy Spirit joins with your spirit, there is not enough human language that you can use to express the greatness and the holiness and the fierceness of his love. Oluusi omwoyo wo weyegatta n'omwoyo omutukuvu oyinza okubula olulimi lw'omanyi okunnyonnyola obukulu bwa Katonda n'amaanyi ge n'ekitiibwa ky'alina. But the Holy Spirit gives your spirit a language that no human can understand. So in deep in you there is this worship that's so deep that there is no language, there is no people, there is no way you can even explain it to anyone. Omwoyo omutukuvu akuwa olulimi lw'otasobola kutegeera n'abakwetoolodde naye nga munda mu ggwe ng'oyogera ku buziba obuli mu Katonda. That's why some of us just stand there and all you see is tears dripping from our faces. Y'ensonga lwaki abamu mutulaba nga nnyimiridde ensirise naye ng'amaziga gakulukuta. It is deep calling out to him. It is the Holy Spirit joining my spirit to agree on one thing that God is good, He's great, He's bigger, He's mighty. Omoyo wange abayegasse n'omwoyo mutukuvu nga twatula Katonda munene w'amaanyi wa kitiibwa wa buyinza mu byonna. So the Father is seeking those who worship Him in spirit. Kati kitaffe anoonya abo abamusinza mu mwoyo ne mu mazima. So what does it mean to worship the Father in truth? Kitegeeza ki okusinza taata mu mazima? To worship God in truth is to use the revelational knowledge that you've been given as a human. Okusinza taata mu mazima kitegeeza nti okozesa okubikulirwa okukuweereddwa gwe ng'omuntu. To give him back praises and glory. Okumuddiza amatendo n'ekitiibwa. Because truth is not some kind of mystery. Truth is knowledge revealed. Amazima tekyekwese nnyo naye kwe kumanya okuba kubikuliddwa. It is not knowledge such as in books or in colleges. Ge mazima gaggibwa mu bitabo oba mu college. No, it is not knowledge searched from colleges or universities or any other human institution. Si magezi gwe goyiga okuyita mu matendekero agenjawulo. It is the Spirit of the Lord revealing who Christ is. Naye mwoyo wa Mukama akulaga. Truth. Is knowledge revealed? Amazima, ge kumanya okubikuliddwa. That's why we encourage you to read your Bible. Because the Holy Spirit will never reveal to you what you have not, you don't have an idea. The level of your knowledge will determine how much God speaks and uses you. Omutendera gw'okumanya gwo gujja kusinziira ku ki ky'omanyi ne Katonda kyakubikulidde. I'll say that again. The level of your knowledge will determine how much God anoints you and how He uses you.
omutendera gw'oliko mu kumanya gujja kusalawo Katonda ngeri gy'agenda okukozesaamu n'amafuta g'anaakuwa. That's why the Bible encourages us to seek knowledge. Y'ensonga lwaki Bible yetukubiriza okunoonyanga okumanya. Because this knowledge is what the Holy Spirit breathes on and gives us new understanding. Okumanya kuno omwoyo mutukuvu kwakozesa n'atuwa okutegeera. Did you know that Jesus is in the Bible is also called the Word? Wali okimanyi nti Yesu mu Bible ayitibwa kigambo? Because the Bible says in the beginning he was. Yali. He was with God and then he became the Word. And then yali ne Katonda n'afuuka kigambo ate n'aba omulamu. So Jesus is the revealed Word of God. Yesu kye kigambo kibikkulwa ekya Katonda. In other words, Jesus is truth himself. Yesu mazima mwene. So when the Bible says that we shall worship the Father in those two, in his spirit, but also in truth. Bible bwegamba nti tunasinza taata mu mwoyo ne mu mazima. You worship him from the expression of your inner being joined by the Holy Spirit. Ojja kumusinza nga oyima mu bikuli munda nga wegasseeko omwoyo mutukuvu. But you also worship him from the knowledge that you have acquired over time as the Lord reveals to you his goodness through his works, through his servants, through his word, through the things that he uses you to do. Naye ate ojja kumusinza nga oyima ku kumanya kw'olina gy'ali okuyita mu baweereza be okuyita mu kigambo. So every revival has a sound. Buli revival erine ddoboozi. And I won't go deep in that because Pastor Atria in April Express and went deep to explain to us the sound of revival. Ngenda kuchogerako kubanga na Pastor Atria yagenda buziba okutunyonyole ddoboozi erya revival. Music has power. That it can move communities, music can move nations and can shape their future and also reveal their hearts. Okuyimba kulina amaanyi agasobola okukyusa ebyalo byonna n'abantu abamuyimba n'ebiseera byabwe by'omumaaso. And so worship, kati okusinza, especially in this context of a revival. Okusingira ddala mu nsonga eno eya revival. If you look back, if you, those of you that are revival students, if you study those revivals, every revival has come out with a sound, with a set of songs that they used to sing. Erimwe abasoma ku revivals ez'enjawulo, okizuula nga buli revival erina eddoboozi ly'ennyimba lyefulumya. You remember the full gospel revival that it was named Good Day because of the song they used to sing every service, every day in their gathering. Ojukira revival eya full gospel bayimbanga oluyimba lwa Good Day buli dakiika mu buli service zaabwe. Good Day, Good Day, Good Day. Omugugu gw'ebibi, Good Day. That was the song they used to sing in every service. And then there was another East African revival that they used to sing the word tukutendereza. What was revival in that area East Africa? Mwe bayimbiranga tukutendereza. I forget how it goes. Tukutendereza Yesu. Yes. That was a song that was sung in the East African revival. East African revival. And Bishop Chibengele, one of the revivalists, used to sing that and taught that to the American, to the British. They used to sing it all over the world. Bishop Chibengele, omu eyali omukulu mu revival eyo yaluyimbanga yonna gye yagendanga mu America n'ebitundu ebirala.
If you go to the remnant of those revivals, the revival in Rwanda, they know the East Africa, the Great Region, the Great Lakes region, they know that song and they sing it perfect in Uganda. Bosinkana abakyaliwo abali mu revive eyo oba bali Rwanda oba bali mu Kenya yonna gye bali bayimba oluyimba olwo bulungi nnyo mu Luganda. So worship plays a very, very major role in the revival. Okusinza kwankizo nnyo mu revival. Because worship brings God where men dwell. Okusinza kuleta Katonda ewali abantu. And he comes and inhabits their praises. Najja natula mu matendo gaabwe. I've told you over and over again in Kawempe that prayer, God will listen to prayer. Nkibagambye mirundi mingi mu Kawempe, bw'osaba kituufu Katonda awulira okusaba. God will appreciate your sacrifices. Katonda asiima saddaka yo. But when you go in worship, God does not listen. He comes down. Naye bw'otandika okusinza, Katonda tawulira buwulizi naye mwene akka. Because worship builds the throne room right where men dwell, and God comes and occupies the throne. Okusinza kuzimbira Katonda namulondo abantu we bali najja n'atuula. Even in my personal life, my personal experience, I have heard this song for every season. Era nange ng'omuntu buli biro mbadde n'oluyimba lwabyo. My wife can tell you there are seasons when I get a song and I know this song is the song for this moment. I will play that song in the bedroom, in the car, in the night, through the day. I will sing the song until I know it has accomplished. Mukyala wange asobola okubuulira nze ngenda ne nfuna oluyimba ne mmanya nti lwa biro ebyo ne nduyimbira buli wantu mu kisenge envuga emmotoka nga nnaaba okutuusa ng'oluyimba olwo lukoze kye lulina okukola. So the role of worship in the revival. Amakulu oba ekigendererwa ky'okusinza mu revival. So when the church enters into the higher realms of worship, the results will be increased focus and power that releases extraordinary spiritual advances. Ekanisa bweyimuka negenda mu maaso mu kusinza okwekika ekya waggulu, waliwo amaanyi gefuna ag'obwa Katonda agatali ga bulijjo. In other words, when the church worships God in spirit and truth, and the Lord comes and unites himself with the church. Ekkanisa bw'esinza Katonda mu mwoyo n'amazima, Mukama n'akka ne yeegatta wamu n'ekkanisa eyo. Those people who are united, what God can do is amazing in a community, in a nation, and even in a season. Kyewuunyisa eri abantu abo abali mu bumu, Katonda ky'asobola okubakolera ng'ekkanisa, ng'ekyalo oba ng'eggwanga. Even if is a single individual who decides to unite himself with the Lord and they become one. Those two, one, the man and God, can do amazing, extraordinary stuff. Newankubadde abeera muntu omu nga yeewaddeyo okusinkana Katonda mu kusinza, Katonda ajja n'amusinkana n'amukolesa ebintu bingi ebyewuunyisa. So I believe that the Lord is going to use the music. Nzikiriza nga Katonda agenda kozesa okuyimba. To take all the light that we've been given. Okutwala byonna bye tuweereddwa. The light, omusana gwe tuweereddwa. Okutwala omusana gwe tuweereddwa. And focus it like a beam in one place. Era gutunuulizibwa kimu. You know, when something is single focused. Omanyi ekintu bwe kiba nga kitunuulidde luuyi lumu lwokka. And it starts moving. Ne kitandika okutambula. It gains momentum. Kifuna momentum. Amaanyi. It starts to stop. Era nga tosobola kusobola. That's what I believe the Lord is about to do. That the Lord is about to unite himself in the church. Kyanatera okukola okwegatta ku kanisa. And is going, we are going to become like a bulldozer, bulldozing through communities.
era tugenda kufuuka buludoza nga tubuludozinga ekyalo kyonna. I believe that the visions and the strategies that the Lord is now giving to his church will be put into songs. Nzikiriza nti okwolesebwa Katonda kwawa ekkanisa kugenda kuteekebwa mu nnyimba. Ngeri gye tulina okukolamu ebintu bagenda kuwandiika tutandika okukuyimba. And that's how the Lord is going to give the church instructions. And even our strategies. Katonda bwate bwagenda okuwa abantu ebiragiro tubiteeke mu nnyimba. Like a song we've been recently singing, that my hallelujah is my weapon. Ng'oluyimba lwe tubadde tuyimba ennaku zino nti haleluya yange kyekyokulwanyisa kyenyina. My worship is my weapon. Okusinza kwange kyekyokulwanyisa kyange. It is a statement, it's a strategic thing that God has given to the church. Ekyo kiba kintu kya nkizo oba enkola ey'enkizo Katonda gyawa ekkanisa. But it's also an instruction. Naye ate nga kiragiro. And so I remember even before the song came out, I think it was done by Bethel. Nzijukira ngo oluyimbo olwo terunaba na kufuluma ndoza lwayimbibwa ba Bethel. And I remember Pastor Susan one morning in our services standing up and said, the Lord is telling us that worship is our weapon. Nzijukira mu nkyemu mu service Musumba Susan yayimirira n'agamba Katonda atugambye okusinza kyekiro kulwanyisa kye tulina. That's a strategy. Eyo nkola. It's how you attack the enemy defensive forces and overcome them. Yengeri jolumba amani agomu bino kawangula. And I believe as the revival starts, the Lord is going to give more and more of those strategies to be used. Nzikiriza nti nga revival bwegende eno mu maaso Katonda agenda kweyongera okutuwa ebiragiro bingi okuyita mu kuyimba. There are going to be a kind of music that's going to grieve people's hearts to return back to God. Ennyimba ezigenda okufuluma zigenda kuba za njawulo nga zireetera abantu okudda eri Katonda. Worship in music will help many, many foreign people come back to the Lord. Okusinza nga tukozesa ennyimba kigenda kuyamba abantu bangi okudda eri Katonda. But worship must be done in spirit and in truth. Naye okusinza kuyina okuva mu mwoyo ne mu mazima. So there are two enemies of true worship. Eriyo abalabe ba mirundi ebiri abalwanisa okusinza. We've talked about one of them already. Omu ku balabe obwo twamwogeddeko dda. The church must deal with these two demonic forces. Ekkanisa eyina okukola ku mizimu gino ebiri. Number one. Ogusooka. Self-worship. Okwesinza. Worship is intimacy. Okusinza kwa buziba. And if you yesterday we had a marriage meeting on Zoom. Egulo twabadde ne management meeting ku Zoom. And worship in a marriage when a wife and a husband come together intimately. Mu bufumbo omukazi oba n'omusajja we bajja awamu. That experience is given as an expression of worship. Eyo experience eyogebwako nga kusinza. The two become one. Ababiri bafuuka omu. And so worship. Kati okusinza. Is there is forced worship and true worship, and one of the forced worship is called self worship. Eriyo okusinza okw'amazima n'okusinza okw'obulimba kati ekimu ku businza okw'okulimba kwe kwesinza. And this is a form of pride. And kino kiraga malala. And is usually rooted in what I call or what we call spiritual pride. Bulijjo tuyinza okukiyita amalala ag'omwoyo. This is when men promote themselves. Abantu obasangira nga beekuzizza beeyimusizza. Instead of waiting for the Lord to lift them up. Mu kifo ky'okusooka okulinda Katonda okubayimusa. So you must understand. Oteekeddwa okutegeera. In a revival, the Lord will always lift men from obscurity to
places of prominence. Mu revival Katonda ajja kusitulanga abantu bangi okubateeka mu bifo ebirungi. He will take the poor and make them rich. Akwata abaavu n'abagaggawaza. He will make the unknown to become famous. Afuula abatamanyiddwa okuba ab'ettutumu. And the least sometimes will become the greater. Era abatono oluusi bafuuka ab'amaanyi. Those at the back, sometimes the Lord will pull them and make them go to the front. Abali emabega oluusi Katonda abasikayo n'abateeka ku mwanjo. God has a way of making the last become first. Katonda ayina engeri gy'okujja babadde mabega n'abakulembeza. So it is upon those men to mature themselves. Kiri eri abo bonna bonna okukula. But when God lifts you up in a place of prominence. N'okimanya nti Katonda bw'akuyimusa n'akuteeka mu kifo eky'ettutumu. That you do not seek your attention from men. Olemenga kunoonya ttutumu kuva mu bantu. But your work is simple, to honor the name of the Lord among those who do not know him. Naye ky'olina okukola kyangu nnyo kugulumiza linnya lya Katonda eri abo abatakumanyi. When God lifts up a man, Katonda bw'ayimusa omuntu, he will draw attention from others. Avaayo nga watutumu eri abalala. It takes wisdom for you to direct that attention to the Lord on high. Kyetaaga gwe okuba n'amagezi ebyo byonna n'obyolekera Katonda ali waggulu. I believe that's abooluganda Katonda bw'akuyimusa kanjogera ebuganda. When the Lord promotes and lifts you, abantu bakumanya munaku tano munaku bilisiona yakutegedde nga batandika kunoonya. People get to know you even before and they start looking for you. Kati otegendereza otandika okwetunuulira nti gw'oli wanjawulo. If you are not careful, you start viewing yourself as a special one. But what caused you to become who you are is the presence of the Lord. It takes wisdom for you to tell everyone who has been to God. You humble yourself down that the Lord is exalted. You show everyone praising you the way to our Lord. True worship will always exalt God in his greatness in a place of where he belongs as a mighty God. Okusinza mu mazima kuteeka Katonda mu kifo kye ekituufu nga ye Katonda omunene ow'amaanyi omuyinza w'ebintu. Era kuteeka omuntu mu kifo kye naye nga kitonde butonde tewali kirungi kiri mu ye. So self-worship always comes out of this spiritual pride. When people pray for too long, when people fast too many days, and they think they have done God a favor, or they have done God paid the price for them to earn what God has given. Omuntu yenna okuba n'amalala oba okwesinza kiva mu malala gano ag'omwoyo ng'alowooza asabye nnyo asiibye nnyo ayamba buyambi Katonda okumuwa ky'ateekeddwa okufuna. When I pray, it is a grace of God. Bwe nsaba kiba lwa kisa kya Katonda. When I fast even for the day, is the grace of God. N'okusobola okusiiba olunaku olumu lwa kisa kya Katonda. When I give anything, big or small, it is the grace of God enabling me. Bwe mpaayo ekintu kyonna kakibe kinene oba kitono nkikola lwa kisa kya Katonda ky'aba mpadde. There is nothing I can do by myself, but in him I can do all things. Tewali kye nsobola kukola nga nkozesa maanyi gange naye okuyita mu ye nnyinza byonna. So people be careful. The Lord is about to anoint you and to put you in a place of anointing. Abooluganda mwegendereze Katonda anaatera okuyimusa okuteeka mu kifo era kufukeko amafuta. Some of you, your name
name will be read on the TV, on the radio, and in a few weeks, your name will be all over the media, the social media, the main media. Everyone will be talking about you. Abamu kumwe amanya gamwe gajja kuba gatutumu mu wiki ntono nyonge nsi yonna ekumanyi nga buli muntu akutegedde. But remember this. Naye jukira kino. You are just a donkey carrying the Lord Jesus Christ. Gwoli ndogoyi etambuza Yesu Kristo. If it doesn't ride you, there is no one who will ever know you. Yesu bw'atakuvuge gwe ng'omuntu teri n'omu alikutegeera. So don't pride in those spiritual disciplines that the Lord is giving you grace to do. Tewanyumiriza mu ebyo eby'omwoyo Katonda byakuwadde ekisookusobola okukola. Jesus said, after doing everything required of you, Yesu yagamba ng'omaze okukola byonna ebikwetaagisa, remind yourself that I'm just a servant doing what is required of me. Ng'ojjukiranga nti oli muddu akola ky'ogwanidde okukola ekikusuubirwamu. Let people promote you. Toganya bantu kususuuta nga bakuyimusa. Don't let men praise you. Toganya bantu kutendereza. God does not share his glory. Katonda tagabana kitiibwa kye. I'm not even afraid to say this. God will strike a man who tried to take his place. Katonda ali kuba omuntu agezaako kutwala ekifo kye. God does not share his glory with any man. Kubanga yatagabana kitiibwa kye na muntu yenna. How many days you have fasted? Sinsonga naku mmeka zosiibye. Never become an idol in the minds of people that God has called you to serve. Tokigezanga kwa kufuka ekifaanani mu ndowooza z'abantu Katonda bakuyitidde okuweerezaamu. Let the people you serve know that you are just a human, just anointed and the grace of God on you. Leka abantu baweerezaamu bamanye nti naawe oli muntu lwa kisa kya Katonda kyakuwadde osobola okukola ebyo. The many days you fast or pray, the hours that you pray, how much you read your Bible, or how much you've given. Sirwa nnaku nnyingi nnyo gwe zosiibye essaawa zosobedde okusabiramu n'ebintu by'osobola okuwaayo. It is a pure grace of God on each one of us. Kisa kya Katonda yekka ekiri ku ffe. You know how you know there is self-worship in the church? W'omanyira nti abantu beesinza mu kkanisa baamalala. When there is a rampant spirit of homosexuality. We wabeerawo omwoyo w'ekisiyaga ng'alidde bonna. Because just like I told you that worship is intimacy between man and God. Nga bwe nkugambye nti okusinza kwa buziba eri omuntu ne Katonda. And so if express the marriage between a woman and a man, a husband and a wife. Era nga kiragibwa mu kifaananyi eky'omukazi omufumbo n'omwami we. Self-worship is when the creature worship the same kind. Okwesinza kibaawo nga omuntu asinzizza muntu munne. And that's where the spirit of homosexuality draws its power. Omwoyo w'ekisiyaga awo wajja amaanyi ge. When each kind worships itself. Nga buli kitonde kyesinza kyokka. So men sleep with men and women sleep with women. Ng'abasajja bebaka n'abasajja abakazi bebaka n'abakazi. Self-worship disappears from church. Olunaku okwesinza bwe kubula ne kuva mu kkanisa. Spirit of homosexuality will disappear from the world. Omwoyo w'ebisiyaga ajja kubula kuva mu nsi. Because simply worship is a deep relationship. Kubanga okusinza nkolagana ya buziba. So this worship is a spirit that has been in the world as homosexuality. Kati kuno okwesinza kye kintu ekyakopebwa okuva mu kkanisa naye ate nga kiragibwa mu nsi. So when revival is coming, church. Kanisa, revival ja. And we are about to see prophets and apostles that
we do not even recognize we are in our midst. Tunatera okulaba bannabbi n'abatume ffe be tutaamanya nga bali mu masekkati gaffe. We are about to see prophets prophesying clarity specifically on the things that are about to come and they will come to pass. They will be so precise, but the goal is not to draw attention to them, but the prophetic is viewed so crushingly. Bannabbi abanaayimirira ne boogera ebintu ebinajja nga birambulukufu bulungi newankubadde binaaba bitono nga bituukira ku nsonga naye ng'ebyo byonna byonna Katonda ayagala kitiibwa kye okwesinza. Check your heart. Do you love the praises of men? Kebera omutima gwo oyinyumirwa nnyo abantu nga bakususuuta. Do you love to be recognized in every church service? Oyagala okuwanibwa era okwogerwako mu buli saaviisi. If you do anything you really need recognition. Bw'obanga oyina ekintu kyonna ky'okoze oyagala abantu bakulabewo bakwebaze. Jesus instructed us to our spiritual disciplines in privacy. Yesu yatuwa ebiragiro ku mpisa ze tulina okwekuuma mu ffe ng'abantu mu kyama. He said, when you pray, do not be like the heathens. Yagamba we mubanga musaba temubeera nga bannamawanga. Don't pray all over the city that I'm praying and I'm waking up and you wake up the whole neighborhood because you are praying. Bw'obanga ozuukuse mu kiro tolina kuleekaanira waggulu ozuukuse baliraanwo nti osaba. When you are fasting 40 days, 7 days, 3 days, don't call your whole family to alert them that you are fasting. It's not necessary. Bw'obanga oli wakusiiba nnaku 3, 7, 4 toteekeddwa kusooka kulaalika b'ewammwe nti ŋŋenda kusiiba. Jesus said, do this in a hiding place where people can't see you, but your father who sees in a secret, then he will reward you in public. Yesu yatugamba bwe muba mukola bino mubikolere mu kyama kitammwe ali waggulu alyoka abawo empeera mu bantu bonna. He said, when you give, don't let your left hand know that the right hand has given. Yagamba bw'obanga oyina ekintu kyonna ky'owadde omuntu toganya mukono gwo gwajja okutegeera kkono ky'awaddeyo. Why? Lwaki? Do not draw attention to yourself because people easily worship those people God has used. Toganya abantu kulaba ng'owakabi kubanga abantu bo banyumirwa nnyo ebyo Katonda baakozesezza. Ne bakusinza era nga bw'oba tobuulidde n'okusaba tebasaba. Nali emasuliita ne tuvaawo ne mukyala wange tugendewe twasanga ekkanisa yakalira. They start worshiping you. I and my wife, when we left Masulita to go to America, we came back and found the whole church empty. When people heard that pastor is coming back on Sunday, the church was filled up again. That was my last time to announce my absentia in any church, even if it's Kawempe. For you to fellowship in Kawempe, to come and pray in Kawempe, you're not looking for me, but you're looking after Jesus. When they ask you to come and be prayed for, the anointing is not only on me, but it dwells on anyone the Lord chooses to use. Kristo anaabanga bendera yange mu kuweereza kwange buli we naagendanga erinnya lye lye naasitulanga abantu balyoke bamumanye. I refuse people to promote me wherever I go. Whatever I do and everything I have, it is because of the name of the Lord, and that I will emphasize everywhere I go. Lumu nali ndi mu America yontambula. There is a day I was moving in America. Ngenda mu church okubuulira. I went into a church to preach.
They introduced me by saying, this is a pastor from Uganda, he's called Kasozi, let him come and share the word with us. I preached because I am who I am because of the grace of God. Kati musavisa yoku bilishira biko musumba waliwo beyagamba ko wako Facebook na amugara musumba Kasozi aliwani. I think before the second service, the pastor shared with a few people on Facebook saying that Pastor Kasozi is here. Musumba bwe yanyanjula musavisa yoku bilina netondera. During the second service, when the pastor was introducing me, he apologized first. Yangamba tusaba tusonyiwa tetwategedde nti oli wa kitiibwa nnyo. Saying that, please have mercy on us. We didn't know that you're such a great man. He told people, just because you see this man here being silent before us, he heads Yesu Akwagala in Uganda that has so many schools, so many churches, and he does so many things in Uganda. And told them of the churches we had started. And talked about my beautiful wife I have. Let me tell you, ladies and gentlemen. When they are introducing you like that, please always tell them it's known for me, it belongs to the Lord. Because people, humans, are always drawn to exciting things like prominence. Kubanga abantu mu butonde bwabwe banyumirwa nnyo ebintu nge Jesus said, the Father is seeking those who worship him in truth. Yesu yagamba nti taata anoonya abo abanaamusinza mu mwoyo ne mu mazima. Abasinza amazima. There are even people in church who worship. Ate ne mu kanisa eriyo abasinza okusinza. Ngolise bw'akukulembera bw'aba takulembedde kugamba okusinza n'alemera kwekikuze. When someone is only attached to one worship leader or the kind of the songs they sing, so if someone else does something different, they become annoyed. The next level where we're going, you need to be careful of where we are now and mind where we're heading to. You will get there and you do what Uzzah did, and the Lord strikes you, we shall bury you in your home. There was no bad thing about bringing the ark of the Lord back to where it belongs, but you had to do it in spirit and truth. Tewali kintu kyonna ekibi mu kukomyawo essanduuko ya Mukama, naye byonna walina bikolera mu mwoyo n'amazima. The moment you do not do it like that in the presence of the Lord, bw'oteeyise bw'otyo mu kubeerawo kwa Mukama, the tolerance of the Lord we call on mercy has ceased because you have come face to face with the God of heaven who is a consuming fire. And he will not tolerate assumption, presumption or ignorance. Okusasira kwa Katonda kye tuyite ekisa, bw'onooba otuuse ku leve eyo biba tebikyazannyibwamu. Ye Katonda tamanyirwa, Katonda tajogebwa, era tasobola kwekkiriranya. Amen. Amina. Gambe ndowooza yo ku ssaawa eno. How much fame you give me, I'll bring the glory to you. Never know. When England, I'll praise you before congregations. Obugagga bwe buneeyongera gye ndi, onoosigala nga gwasooka mu byonna era ekitiibwa nja kikuwanga ne mu bantu. Make a vow before the Lord, if you ever lift me and put me in a place of preeminence where people know my name, I will tell them of your goodness and of your name. Weyame mu maaso ga Katonda omugambe ne bwe
nnyo musano nteeka mu kifo abantu bonna we bantegeerera n'asigalanga mmanye erinnya lyo era n'akuyimusanga era nja bagamba togezanga nako okwesinza. However much God uses you, when you are done, say, I am just a servant who has done what's required of me. Katonda ne bw'anaakukozesa atya gwe buliwo onoomalirizanga gamba bugambi nze ndi muddu akoze ekisaanirwa okukola. Okusinza ebifaanani oba ebintu mu kkanisa ye Kawempe tugabanye emirundi mingi okumala emyaka ku kusinza ebifaanani oba ebintu. How do you know you have an idol in your life? You are an idol worshiper. Omanyi otya nti olina ekintu ekirala ky'osinza mu bulamu bwo oba osinza ekifaananyi? Check your heart. Kebera omutima gwo. Is your mind fixed on the Lord or something? Endowooza yo eriko Katonda yekka oba waliwo ebirala? When you wake up in the morning, what comes on your mind before anything else? Bw'obanga wakazuukuka ku makya, ki ekijja mu ndowooza yo nga tonnalowooza bintu birala byonna? Take how to spend your time. Obudde bwo obumalako otya? Is God inclusive or is one of the items of the day? Katonda alimu debwo oba naye kintu kyolina okukolako. The Americans will tell you, check your checkbook. Abamerika bakubuuza nti kebera checkbook. In other words, look through your expenditures and see where God is. Mu ngeri endala tunuulira ensaasaanya yo olabe Katonda w'ali. Some of you are stuck on the tithe. Abamu ekimu eky'ekkumi mwakiremera. You give a tithe as a law, not as grace. Ekimu eky'ekkumi okiwaayo nga teeka kya buwaze. Era kw'okoma ne bwe muba nga mwakisamu eky'ebitaano ogenda n'onoonya kyenji owaataanaataana kakolina kataanaataana katakyalabika n'otambula maduuka gonna olinawo kyenji. And if you're supposed to pay 500 as your tithe, you will go and look for change until when you get those coins that are not even applicable anymore. If you want to know what is an idol in your life, check your checkbook. Bobo yagala kuchimanya necho chibumbe mbulamu ubo, gowe kebere, kebera checkbook yo. Ngeri yo sasanyamu. Hey. Ebibumbe tebibeera nti kino kya Maria Yosefu omutuukirivu. Mary, the statue of Joseph, no. Sebo ne girlfriend naye asobola okubeera ekibumbe Katonda atabikuba n'abyasayasa ebibumbe. A girlfriend also can become an idol and the Lord can just push them off and they fall into pieces. I told the Lord that God, you are number one. My wife comes second to you. You are number one. My children come second to you. You are number one. The rest of my family comes second to you. Famira yange njagala nnyo naye nagamba Katonda gwe asoka mu byonna era gwe asoka abalala. Buli we nsuukuka ku makya. My
ebigere n'embiteeka wansi kutanga ndikubulidi bwange. I have this scripture I have cited over the years. Nina ekyawandiikibwa kye njogedde okumala emyaka mingi. I have two of them. The first thing that comes out of my mouth when whispering, you forgive my sin and heal my disease. Biri ebyawandiikibwa bibiri era mbyogera mukama nga ngamba nti onosonyiwa ebibi byange n'owonye endwadde zonna. Ekyokubiri Ecclesiastes kigamba, for the mercies of the Lord his steadfast love is new every morning. The Lord is going to use us. We've reached the time where the poor says that I'm rich. Poor says I'm no longer poor. Tutusemubudde omunafu. We are in the time where the weak say. Oleme kwesinza newankubadde okuba n'amalala. That idols be removed from your life. Ebibumbe n'ebifaanani bigibwe okuva mu bulamu bwo. That the spirit of the Lord shall mold you into a worshipper that the Father is seeking. Omoyo wa Mukama akufule omusinzi w'amazima tatu. I pray that your worship shall be to your praises. Kusinza kwosinza kumuletere okujja masekati. I pray that the union of the Father and your spirit shall cause you to do extraordinary things in your generations. Amen. Nkusabira obumu bwo n'omwoyo omutukuvu bukuletere okola ebyamaanyi mu mulembe gwo. Give you wisdom how to deal with people and how to serve him in his presence before his people. Nkusabira Katonda akuwa amagezi okumanya engeri gy'olina okukolaganamu n'abantu era n'engeri gy'olina okuweerezaamu eri abantu mu kubeerawo kwe. I pray that the praises of men shall never go beyond your eardrums, but they will stay outside, but your heart will be praying, will be filled with the glory of God. And this true worship. Na okwabantu kuleme kuyingira buziba mu mutima gwo naye kukome bweru kwengekitibwa I pray that riches and faith shall never get to your head, and it was the Lord God by his mercies that blew you out with his mighty hand. Nsaba obugagga era omusinze buli lunaku ng'omuwa ekitiibwa. I pray that you always wake up and say, not to me, not to us, Lord, but to you belongs all the glory, the power, and the honor in Jesus' name. Buli kumacha oyimukenga ogambe nti sife erigwe ayi Katonda ekitiibwa obuyinza n'amaanyi bibeere eri. May we start practicing these things in the 6 days of his presence. Nsaba tutike okwegezaamu mu bintu bino mu nnaku zino enkaaga ez'okubeerawo kwa Mukama. Amen, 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 amen. Amina, amina, era amina. I seal those words in your spirit with the blood of Jesus. May the devil never steal them from your heart. Ebintu ebyo byonna siringa n'omusaayi gwa Katonda mu mutima gwe sitaani aleme kubiggyawo nate. Amen. I love you all. God bless you so much. Back to you, our pastor, Pastor Paul McKay.
Amina mbagala nyo mukama abawo mukisa. Wow, thank you so much Pastor Robert for such a great word. Webale nyo musumba Robert orechigambe chechinchamanyi. I hope your children and your families are listening in on these services because one day somebody is going to write about these apostolic moments. Nsubira nti abaana bo n'abantu abafamire yo bonna we bali bawulira kubanga olumu waliwo omuntu ajja okuwandika ku bigambo bino eby'obunnabbi n'obutume. Amen. I would like us to get into Holy Communion today. Njagala tusembere ku meza ya Mukama waffe olwaleero. I hope your victuals are near there where you are. Kansubire nti ekikopo n'omugaati obirina kumpi awo w'oli. Allow me to read one portion of about 10 verses and then we'll break the bread. Munganye tusome ekyawandiikibwa kino n'ennyiriri entono oluvannyuma tulyoke tulire wamu omugaati. John chapter 19 from verse 28. Yokana 19 okuva ku 28. The Luganda readers, you will. Verse 28, after this, Jesus, knowing that all things were now accomplished, that the scripture might be fulfilled, he said, I am thirsty. Now there was a vessel full of vinegar, and they filled a sponge with vinegar and put it upon hyssop and put it to his mouth. When Jesus therefore had received the vinegar, he said, it is finished. And he bowed his head and gave up the ghost. The Jews, therefore, because it was preparation for the Passover, that the body should not remain upon the cross on the Sabbath day, they besought Pilate that his legs might be broken, that he might be taken away. Verse 32. Then the soldiers came and broke the legs of the first prisoner and the other who was crucified with Jesus. But when they came to Jesus, they saw that he was already dead. They did not break his legs. But one of the soldiers with a spear pierced his side, and forthwith there came out blood and water, and he saw that it bore record, and his record was true, and he knows what he says is true, that you might believe. For these are the things, these things were done, that the scripture might be fulfilled. A bone of him shall not be broken. And again, another scripture said, they shall look on him whom they pierced. I did share about 3 months ago about that phrase, it is finished. And I told you that it is finished means it was a statement, a transaction statement that meant all the debts are paid now and forever. Nemba gamba nti ekigambo ekyo kiwedde lulimi lwa kisuubuzi olugamba nti ebbanja lisasuddwa kaakano n'emirembe gyonna. One of these days I will share on a series called The Cross of Jesus Christ. Ennaku kwe ziddako nja kwogera ku bubaka obuyitibwa omusalaba gwa Yesu Kristo. But when Jesus said it was finished, Yesu bwe yagamba nti kiwedde, it was not just an event. Tekyali kintu ekyali kibaddewo bubeezi. It was the opening of a new dispensation of grace. Yali ntandikwa eyekisa ekyenjawulo okulabisibwa. Where we can run to the throne of grace. Wetusobolera okugenda ku namulondo eyekisa. Wherever we discover debts in our lives. Wonna wetulaba amabanja mu bulamu bwaffe. The devil always capitalizes on the debts that we owe God or that we owe in our lives. Sitani bulijjo yasiba nnyo ku mabanja ge tulina mu bulamu bwaffe eri Katonda. And we see that in the book of Job. Era ekyo tukisanga mu kitabo kya Yobu. So the Bible says that Jesus' body was broken for us. Bible egamba nti omubiri gwa Kristo ne gumenyebwa ku lwaffe. So even as we are breaking this bread. Era nga tumenya omugaati guno,
we proclaim over our lives that it is finished. Twerangirirako nti kiwedde. I want to give you a moment to proclaim whatever area in your life the debts have not been paid. I want you to proclaim and remind the devil that it is finished. Njagala otunule mu bulamu bwo olangirire ku buli kintu kyonna ebbanja we litannaba kusasulwa olangirire eri sitaani nti kiwedde. Lord, I thank you because you were broken for us, as Isaiah 53 says. Tata nkwebaza kubanga umbiri gwo gwamenyebwa ku lwaffe nga Isaiah 5:3 bwayogera. My debts were paid. Mabanja gange gonna gasasulwa. And I am free. Era ndi wa dembe. In every aspect of my life. Mu buli nsonga yonna ey'obulamu bwange. And the Bible says that after supper he took a cup. Era Bible yagamba nga ekyeggulo kiwedde yakwata ekikompe. And he told them, "This is the cup of my New Testament." N'abagamba nti kino ky'ekikompe eky'endagaano yange empya. Always do this in memory of me. Mukolenga kino olw'okunzijukiranga nze. The promises of God to you are yea and amen. That's what Paul says. Paulo agamba nti ebisuubizo bya Katonda gy'oli biri weewaawo era amiina. In Christ Jesus. Mu Kristo Yesu. So as we come to the table today, nga tusembera ku meeza ya Mukama waffe olwaleero, let us come boldly as children of the promise. Leka tujje n'embavu ng'abaana ab'ekisuubizo. So together let's eat the bread. Wamu ka tulye omugaati. And together let's partake of the cup. Era wamu ka tunywe. Praise the Lord. Mukama yebazibwe. We thank God for today's service. We apologize for the additional 15 minutes we have taken beyond the time we promised. But we thank each and every one of you for having made it today. I will ask the admin to flash up the numbers where we can send our tithe and offerings. Yenda kusaba admin atekeko enamba wotisobolo kuweleze biwebwayo n'ebimu eby'ekumi. Because we still need your tithes and offerings. Tuchetage biwebwayo byamwe n'ebimu eby'ekumi. Those of you who've been following the events at church this week, Exploits Fellowship gave over 130 families a lot of food this week. Abadde bagoberera ebigenda maaso ku kanisa week eno, Exploits Fellowship yawadde amaka agasoba mu 13 emmere. And even as the congregation, we still have a food bank running. Era ng'ekkanisa tukyalina etterekero ly'emmere nga likyakola. We have ministers still running in the ministry. Tukyalina abaweereza mu buweereza buno. And I want to appreciate many of you responded after our series of God's Economy. We saw an improvement in our giving and in our commitment to the work of God through our wealth and our increase. Njagala okwebaza mwenna abeewaddeyo oluvannyuma okuyiga ku ekonomi ya Katonda tulabye enkyukakyuka nnyingi mu bintu eby'enjawulo. Let us keep giving. Katweyongere mu maaso okuwaayo. And may God bless you and keep you. Mukama bawe omukisa era bakuume. May he shine his countenance upon you. Abaakize obwenyi bwe. May he show you his shalom in your life.
abawe shalom we mu bulamu bwammwe. In Jesus' name. Mu linnya lya Yesu. Amen. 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 Have a super Amen. Blessed week. Mubere ne week ennyuvu ey'omukisa. Amen in Jesus' name.